bange bantu bange nari okuswara musasire kabange bantu bange oh nari okuswara kare kapachi mama tata wana entuyo zange simanyo mukama yende kuliata watata champugula buchabaka nzembulo kwe kwe ketatuka muntu na ye wampozi makombe murabye sitani wagetendoza baganda bange kati abazadde kitufaananya abagumba yino mbeera ya nsi era neddira abawulu n'abafumbo ngetugatte tunyola ekyeraliikiriza basudde ne kafeero ekyo kirikonkoneeka neewuwo zaabatawaŋŋana n'ensi nnali ndooza jobaboka abakadde nange akagiraba enkya kankukidde enfaananya akayaayo yenze ndiwummulako ddi nfune ku ddembe eryo essuubi lyanzikwa dda oo abange kintawanganya kibe kigambo kiikino eno kintu kyange ng'omukazi mwagala okukayali mukansi omweru omukogofe ennyo ng'asinga enkoofiira etasanga ku mutwe okumwagala ennyo nga maama nsiba ku mutwe agukutte bwengeri njokumulowooza nga mbuuza n'obubuuzo bwansasanga nga tuli awo tunyumyanyumya antumye neekumannya nange bwe ntyo mweyitira muzungu wange nga nnyimbira obuyimba wan'ensonga bw'omulungi bamusuuta yannimisangako ne mu luguudo nti muzigo olulenzi lwange asudde ne ku nkesi zitazaama busiku lwanga bamusoona nga ne bwalaba kajja mbabuuza mangu kyataako kaani nga mwesiga kuyisibuusabuusa nkyo baali mu engeri embi kumbe enkikiritanya pata eggulawo eggwanika ngiyite enju y'emirembe oo zaabatawaŋŋana n'ensi nnali ndooza baboka bakadde nabeeno n'abavubuka etunyodde nyodde etukiza abakootakoota nange tuyanya abazadde n'abagumba ensetawanya neewaŋŋangusa alina obuliri bweka agenda asule ku mbaawo eresa omunakyagwa akanyama ke mu nsaka banange naayo ey'olubuya ku bakazi ekifumbiikiriza omaze okusiima nekusonseka eggwero mu matu sitaani nagikwatirako bwekiseeseetuka nga yakiseesa nange bandabulanga sikyetegeera bayola ekiiseise nange bantumyangako mmaze okuwunga ziyite nsalwa nampulira ziri nti balumbogooya muse tibwatyo bwatero zinyola noono yatandika mpola ngera abasooka bajja manyira nasooka waka butakyamusanga buli kadda batawaana n'obuko bw'okumpi bunoona bwojjagato bwateeteyo samizobe amasanga nzira singa gaali gakowa ganaaba gaweta obutokya ono wange gandi muteza akawanyi olinga yeserejja buli kadde n'empisa zikyusakyusa sengeri etanyumanga nembuulirira olw'okukyagala ennyo kumbe ebimala byambulako oo alekaka kimama katawananga entuyo zange munnange yatandikirawo ayisa okukala yekwasa obusongasonga nze nno bwendi musajja muliro wa myoyo osasooka kwanguka nnyo so no ndi wa busungu kuba bwe mba nanyize omu
katono ntusiga kuchidieri ono yamba mberi na jamaro kambwe champi sila kwa chai bange natuka no kurosa ntutamurogo ngaya unza chintu change manja kuso atabu atatembwa tembwa ayomba anga mashini na jansoro na weya igo kurwana banange ngomu tende kenyo la babangu lile yongo mamu yaro mbuledi wanywa ne kutwenge onze haja wa singi zanyo atyo oro mbuzo moyo kwange kumbe chino lenya na watai bange kwe mpito weo angali no gulenzi oh oh nabakwata rubona terwali lukambo anganja musoka munju nzenda wendi unyute vampitila kutese okwange kujula kubimba konza kuchanga vamtendo kukurwana ona anabia silimu wenyi nachone chitja chilabu kevitala buwanga elie kate chali kwata ya teno kuhole loku no nebiacho Neta bantu bange na kuno kujwa techea wikanga mbuchilia yochi unyera eo Mbano msango Aonja kwenye nyaso nyewe Zomulenzo sanyo mumani fenyo Omutufa nenyo kusula Obanje nepe munganze kubikate Mja kumumbiru wamo Embo zanga maso zeyo nyeka fwero Wararara Muneno mwengo mokera kubibidongo Nganchi kwako tukore panya Shawe nyuka zambu antikiti okuswara Eche chalye chintu shange Nange satelera kwekubuza buzomo Na embo litachali mtu Mbubyo nabiyale mashiri mkwenda Cheche kwa nirabalinzi Mbuna gatika watini nabakate Banange no uchaso momo Mewanda gomu kubarenzi bacho Gatunura angatariwo Chicho mubasile mbisi na watembei Chikazi chatu Mbumu kambwe nyashanga na wajasi Aona saga na witega Omwana omu kazo yomu wala gapenyo Kachichakwe ya mbisa chansi Mbuya gatika ulipaza kafundu Oye yari muka kafuero Mbuya mbio msi wafuma wakati Gacha kukurwana Kwa gayo mbiso kusinga baguia Earimu paka fero Mukidira wala gine kibula kwetate Ngakibi gata Nechili okashinwa neshiunye tamiro Wow, chicho mbikesa Ashikubia zigido chigubio gunoro Chesonse sobuliri wabarinsi Wechifune mbutoshi wakura chisura Halora biewe chizane misango Chawandike balu wangu cheto nda chite oh oh Konzo raka funo mweto Kugambie ne ajireta narimo samba Ha, simoni na tutasa Nange nisigarancho sili na mfumbi Mati, ni mungyo nungi womu Webeli yeo kwa goma nyewe simbo Munda ngomba guliseko Kwetu si magana tuyangele kumakate Musasule sirinji weziri Kati mfuna mpetu mde wa Afrika namba Na mwevi ntu mama nyada Kati mfuna mpetu mde wa Afrika namba Mpuku imba ni mdongo Mbaga kujise kulizo tipiche ntebe Bananga kafako mwereme Kurawa kwa kute simu mdongo Kane mwami basinga yambako Yako itane mbayo wangabalale Mujia chile chikori
Zifunu kena pumpo nene wiro uso Uishari shinti shange Konobu urobu siwa kanyama Munchi haka feri nuchi Konobu urobu siwa kanyama Nyumba haka feri mpiti Urobu siwa kanyama Munchi haka feri mpiti Konobu urobu siwa kanyama Nyumba ya kafere mpeji Kono uro usi ya kanyaga Nyumba ya kafere mpejo Kono uro usi ya kanyaga Nyumba ya kafere mpeji Kono uro ya kanyaga Nyumba ya kafere mpeji